confidence eyaddala eva mu kutya Katonda. Okutya Katonda kikuyamba okumanya nti kubanga oli mukwano gwe tekubeera kumutya kumwewala, kuba kumutya kumuwa kitiibwa, kumusinza, kumutendereza. Kubanga oli mukwano gwe oba n'okuguma nti wonna wonoobeera agenda kuba naawe. Dawudi kyava ayogera mu Zabbuli eya 23, Psalms 23 verse 4, Zabbuli 23 n'olunyiriri olwokuna, agamba nti newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya, kembadde njagalayo, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, olugaalo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Dawudi agamba newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna. Katono confidence eyiye oba giyite boldness tagijja ku biragalalagala, tagijja mu kunywa mwenge, talina misokoto egimujjako. Abamu baba tibagumye bugumi, baba tibafunye bufunyi confidence, wabula baba bavuddeko. Olw'okubanga baba bavuddeko, it doesn't matter whatever happens. Naye ono akulaga nti newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, olugaalo n'omuggo gwo bye binsanyusa.